بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أمرون جات لبا وسكنوا كل مسنة رمسو اتشتي وانت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. تسوسكتين لرزاء الله سبحانه وتعالى تزاكوك سالو اجتبا نبا في محمد صلى الله عليه وسلم تمسوا الله تبارك وتعالى أتقسي ناكا ديكانو كتقيندو كبانغا تجو كانيا ومناوي مغاندو فومولونجي أتلابا إلى مغاندو فومولونجي أتولي لرزاء ولكن ان الله سبحانه وتعالى يتجزا من القران ان تذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين جكزا كبانغو كجكزا كغسا بكرزا تشاتامبلا نومسومو غفي اوكواتغانا نوكمانيا ان كوزيسا يا اذكار ومن الدوزا النبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم ولكن الله سبحانه وتعالى يتسمي للدين والسلام غير الدين يتتيره السيستم كتوينو كتامبلزو بلمبو في غوبلمبو في بونا توينو كسيغالانغا تولمو بانتو أبسينزا الله سبحانه وتعالى كوبينغو تامبلا كوبينغا ويميري دي ويباكا مبلمبيرا يونا ومكيرزا أسيغالا سينزا ومتونزو الله سبحانه وتعالى. Nule songeyo, oluvanyolo kubanga tuze tutunulira adhikari ez'enjawulo ezitusomesebwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, era ezituyamba mu bimu ku bizibu ebiyitirivu ennyo n'emitawaana emingi ennyo. Olwaleero insha allahu ta'ala tugenda kubanga tutunulira adhikar al-khuruj min al-manzil. Adhikari ombaka sallallahu alaihi wasallam ziyatusomesa singa tuva mu maka gaffe, singa oba ofuluma w'osula. Bigambo ki biwandibadde okozesa okulaba nga Allah tabaraka wa ta'ala akuwa omukisa mu lugendo olw'ogenda okutambula? Waliwo ebigambo byetujja ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga adhikari mubaraka, adhikari nga zijjudde omukisa, dua ezijjudde emigaso emiyitirivu ennyo. Omusiraamu zaateekeddwa okubanga ayogera singa aba afuluma mu maka ge, ng'era bw'aba ayogedde ebigambo bino bye tugenda okubanga tujjukanya olwaleero insha allahu ta'ala. Omusiraamu ono hufidha biidhinillah, assibwa mu bukuumi ku lw'obuyinza bwa Allah subhanahu wataala, oba omaze okubanga ossibwa mu bukuumi. N'ekirala, n'oba ng'ogenda kumalirwa ebyo byonna ebyandibadde bikutawaanya olunaku olwo lwonna, byonna ebyandibadde bikutawaanya okumalako emirembe n'okubuzaako obwekyusizo, byonna Allah aba agenda bikumalira. N'aba nga Allah tabaraka wa ta'ala agenda kubanga yaqiqa min ashururi wal afat, Allah subhanahu wa ta'ala bagenda kutasa ebintu ebyomutawana, endwadde ez'omutawana zonna Allah subhanahu wa ta'ala bagenda kubanga zikutasa, sekyo kyokka n'okubanga ogenda kubanga olungamizibwa. Ogenda kubanga olungamizibwa. Abamutufu butoka mu maka gaffe, tuvaawo na nyombo, tuvaawo kugamba tuli mu mbeera ya busungu, tetuli mu mbeera ya ssanyu. N'ojja ofubutuka waka n'ogenda ku mulimu gy'ogenda okukolera, naye nga wallahi n'ebyogenda okukola tebigenda kubanga bitambula, kubanga waka ofulumyewo ng'ovuddewo na busungu, ovumuvuddewo muyomba. Emirembe mba mugenda gifuna mutya? Emikisa mba mugenda gifuna mutya? Omuntu omutuufu, omusiraamu omutuufu, bw'oba ova mu makaago oteekeddwa okubanga
weyamba oyambe ne munnaali awaka mubenga mutambulira ku bigambo bino mbaka sallallahu alaihi wasallama byeyatuyigiriza nabanga era bitusomesa hatta ne bwoba otambudde mu kkubo nga waliwo ekitali kituufu Allah akuluŋŋamya eri ekituufu ekyo Allah akuluŋŋamya eri ekituufu hadithi eri mu Tirmidhi ne Abi Dawud n'ebitabo ebirala ng'evaku Anas radiyallahu ta'ala anhu yagamba nti anna nabiya sallallahu alaihi wasallama qal idha kharaja arrajulu min baitih faqal bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wa la quwwata illa billah qala yuqalu hina idhin huditu wa kufitu wa uqit fayatanaha anhu ash-shaytan fayaqul shaytanun akharun kayfa laka bi rajulin kad hudiya wa kufiya wa uqiya ugana ngumunja atulaba Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu abanyikidwa ngomu kuba kubana abato abawe wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abakulidde makagombaka sallallahu alayhi wa sallam nga tunyumiza nnyo naddala ku bintu ebyali bisangibwa waka wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bamuleta mwana muto nabi namusabire dua nanga saba Allah akuwangaze mwana gwe saba Allah akugaggawaze mwana gwe nsaba Allah subhanahu wa ta'ala akuyinjiwalize zadde yo nsaba Allah subhanahu wa ta'ala akugaggawa Allah akuyingize jana byonna nabi sallallahu alaihi wasallam abisabira Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda kakati ono Anas atunyuiza ebintu ebyabanga mu maka ga nabi sallallahu alaihi wasallam ebimu kakati ono atugamba nti idha kharaja arrajulu min manzile au min baiti ombaka sallallahu alayhi wa sallam agamba singo omuntu afubutu aba afuluma mu makage singo omuntu afuluma mu makage nagamba nti bismillah kulwerinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala nakwese ekigambo ekyo nti bismillah kulwerinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala bismillah ay bismillah akhruj kulweri nyalya Allah furuma fa kullu fa'ilin yuqaddar fi'lan munasiban li hali wa bismillah akhruj kulweri nyalya Allah furuma bismillah kulweri nyalya Allah subhanahu wa ta'ala ekigambo ekyo erinyalya Allah subhanahu wa ta'ala kigambo kya beyi nyo okubanga Ova wovudde naye ngovawo kulwerinnya lya Allah mva wakawado naye nga nvawo kulwerinnya lya Allah bismillah tawakkaltu ala Allah nesigamidde Allah nesigamidde Allah subhanahu wa ta'ala wafawadtu jami'a umuri ilayhi insunga zange zonna nze sigamiza Allah zonna nze kwasiza Allah kyekigambo ekyo kyoboyogedde tawakkaltu ala Allah nesigamidde Allah insonga zange zonna nze kwasiza Allah fatawakkul huwa li'itimadu wattafwid tawakkul kitegeeza okubaako kyewesigamiddeko kyewekutteko attawakkulu الاعتماد على الله ان بيرا زنوك بانغو زكواسيزا الله سبحانه وتعالى وهو من اعمال القلوب التوكل جيجيمكو ميريما جو ميريمو جوكو متيما جتوما نيو بولوني انت ميريمو جيكو روابانتو او مولي مغوكو متيما غوغوني مغو سينغو كبو غو بي غوغو سينغو كبو مكورو نيو يريو مولون جنيو نيو الله سبحانه وتعالى لا يجوز صرفه لغير الله
tekikkirizibwa kubanga weesigamira ekintu kyonna ekitali Allah tabaraka wa ta'ala. Bal yajib ikhlasuhu lillahi wahda. Kitukakatako okubanga embeera eno tugikola nga tunoonyamu kusiimya Allah tabaraka wa ta'ala, twesigamira Allah tabaraka wa ta'ala. La takhuruju min baitik, tofuluma mu makaago ng'ogamba nti akati kano kenkutte kagenda kumpa emikisa. Tofuluma mu makaago ng'olowooza nti omukyala gwe mba nsisinkanye mu kkubo yampa emikisa, oba omukyala gwe mba nsisinkanye mu kkubo yagenda okunsiranya. Nedda eyo endowooza nfu, enzikiriza eba nfu. Olina okubanga weesigamira Allah tabaraka wa ta'ala wahda. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. الله تبارك وتعالى توى من القرآن إلي الله تبارك وتعالى قوى مويس قميرا بمبا نقدى لمولي بكيرسا إن سونغزو زيس قميز الله سبحانه وتعالى يكا. شوفوا لبانت الله تبارك وتعالى أمونتو أمويس قميرا ddala bwobanga olimu weesigamira Allah nga ddala olimukkiriza, weesigamirenga Allah subhanahu wata'ala. Attawakul ajma al ibada, ekigambo tawakkulu okwesigamira Allah subhanahu wata'ala ye ibada ekyasinga okukuŋŋaanya emiteeko gya ibadat. Era wa ala maqamati tawhid, liddaala madaala agasemberayo ddala okuba agawaggulu ennyo mu kwawula Allah tabaraka wa ta'ala wa acdhamiha, ate liddaala erisinga okuba erya waggulu kubanga buli lwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala yansha anhu min al a'mali ssaliha, ekyo kyokka kikuleetera okubanga ogenda kukola emirimu emirungi, emirimu emirongoofu, ogondere Allah subhanahu wa ta'ala ng'okola ibadati ez'enjawulo. Fa innahu idha atamada al abdu ala Allah, olw'ensonga nti omuddu singa aba yesigamidde Allah tabaraka wa ta'ala fi jamii umuri dinih addiniya wadduniyawiya, niweesigamira Allah ku nsonga ezikwatagana n'eddiini, niweesigamira Allah ku nsonga ezikwatagana n'edduniya, niwe wabulamu bwonna niweesigamira Allah subhanahu wa ta'ala duna man siwa, noleka byonna ebisigaddewo niweesigamira ye Allah, saha ikhlasu, ikhlasu yebeeteredde. Oba onywezezza enkolaganayo ne Allah tabaraka wa ta'ala, noyongera okubanga osembera okumpi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafahu Allahu hamma, nawe Allah najja kumalira agazibu go, najja kumalira emitawanajo. Waman yatawakkalu ala Allahi fahuwa hasbuh, Allah gantu yenna eyesigamira Allah, Allah yakumalira, Allah akumalira. Waman yatawakkalu ala Allah fahuwa hasbuh, bwesigamira Allah, Allah tabaraka wa ta'ala hasbu ay kafi, Allah kumalira. Waman kana Allahu kafi, waman kana Allahu kafi, bwabanga ddala Allah yeyewaddeyo kubanga akumalira, fala matma'a fihi liadu, omulabe taina nassuubi lyonna lyayinza kubanga akusemberera ggwe. Walau kadat lahu ssamawaatu wal ardu wa man fihin, ensi n'eggulu na byonna ebirimu ne bwe bikolako enkwe zifaanagana zitya, kasita weesigamira Allah n'akugamba ŋŋenda kumalira. Wallahi oba weesigamidde omutuufu ateekeddwa okuba nga yeesigamirwa. Laja'ala Allahu lahu faraja, era Allah subhanahu wa ta'ala ensi yona yona ne bwekunga ne bwekola etya, era Allah akuteerawo ogwo obufulumiro, akuteerawo obwangu n'akusizaawo obufulumiro, n'akugabirira min haythu la yahtasib,
n'akugabirira mu mbeera gy'obadde tosuubira, ekyo nno ne kyongera okulaga obukulu bw'ekigambo attawakkulu ala Allah, okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala, annahu a'zamu asbaabi jalbi almanaafi' wa daf'i almadhar. Kigambo tawakkulu, okwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala, yemu ku nsonga esinga okuba ennene ennyo mu nsonga ezitufunyisa ebirungi bya Allah, ate era yemu ku nsonga esinga okuba ennene ennyo mu zitutaasa okubanga tufuna agazibu n'emitawaana. Kubanga buli lwesigamira Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla wa ala aba agenda kuba nti akumalira. ومن يتوكل على الله فهو حسبه والله بالغ امره. اشيراغيرو تشا الله انسونغا يا الله يتيكدو كويتامو يا الله يتيكدو كويتامو چونناچا باسازيو والله كيباتي جا كوتوكيريرا نابوچتي وبوفرما وكا غاما بسم الله كولويري نياليا الله تبارك وتعالى چيچي سوكا بسم الله توكلت على الله نسجمد الله نسجمد الله ولا لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله هي كلمة إسلام إشجامبيتو لا حول ولا قوة إلا بالله إشجامبو kyakujeebulukukira Allah, kigambo kyakwewaayo eri Allah, kigambo kyakuddira nsonga zo zonna n'ozizza eri Allah subhanahu wa ta'ala, ng'omulaga nga bw'otalina bwekyusizo bwonna, bw'otalina maanyi gonna waatali Allah. Allah waatali, tolina maanyi, tolina bwekyusizo. لا حول ولا قوة إلا بالله وأن العبد لا يملك من أمره شيئا. إشيغامبي تشيتيغيزا نتي اومود تاينا تشالي تاينا تشالي تاينا بلاني ينجا ينزا كسالا كوبانغا يجاكا كابيكونا كابكازي اوبو كفونا آماني غنغا ينزا كويامبسا okulaba ng'afuna obulungi bwonna okujjako nga Allah kkiriza, kujjako nga Allah yayagadde. N'ekigambo la hawla wala quwata illa billah, ekigambo la hawla wala quwata illa billah tunalu bihi l'i'ana. Buli lw'oyogera ekigambo ekyo kiba kigenda kubanga kikutuusa kuba mu mbeera ey'okuyambibwa. Buli lw'ogamba la hawla wala quwata illa billah, ekyo kigambo obuzito bwakyo n'obudene bwakyo twali tubyogeddeko k'emabega emyaka giyise, naye ekigambo la hawla wala quwata illa billahi kanzun min kunuzi ljanna, kya bugagga ku bimu ku by'obugagga by'omujjana, kya bugagga ku bimu ku by'obugagga by'omujjana. لا حول ولا قوة إلا بالله. لو تأمل المسلم هذا الذكر سينغو مسلام واتولا وانسي نافمي انتلزكو الذكرينو أيو غير وانغو فلو ما وكا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بيغامبو النو سيبينجي بيغامبو سيبينجي kwogera bwogezi bisimillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwata illa billah. Singa otunuulira ebigambo bino okuva ku ntandikwa yaabyo paka ku nkomerero yaabyo, waman kana kadhalik, n'obitunuulira byonna min awalihi ila akhiri mushtamilan ala liltijaa ila Allah, byonna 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 bikulaga nsonga emu kuddukira eri Allah tabaraka wa ta'ala
n'okubanga weenywereza ku Allah subhanahu wata'ala n'okubanga weesigamira Allah n'okuddira ensonga zaffe zonna ne tubanga tuzimukwasa waman kana kadhalik omuntu bwabanga bwatu bwabadde awangaala hadhuya bihifdillah ono nno aba atuuse ku buwanguzi bw'okukuumibwa Allah tabaraka wata'ala n'okuyambibwa kwe n'okuluŋŋamizibwa kwe kyovulaba omuddu ono bw'amala okwogera ebigambo ebyo yuqaalu hinaiz bw'oyogera ebigambo ebyo addibwamu ebigambo bino hudita ay ila tariqi lhaqi wassawab oluŋŋamiziddwa eryekkuba ettuufu eryekkuba eryamazima bisababi isticanatika billah olw'ensonga ey'okuba nti osabye okuyambibwa Allah tabaraka wata'ala ku ntambula zo zonna n'ebiruubirirwa byo byonna osabye Allah akuyambe ku byo waman yahdillah waman yahdihi llah fala mudilla lah oyo gwaba aluŋŋamizza Allah teri asobola kuba nti amwiŋŋanga okuba nti amubuza hudita wa kufiita ay kufiita kulla hammin duniyawi au okhrawi ekigambo ekyokubiri ekigambibwa nti kufiit omaliddwa kullu hammin buli kuwankawanka kwonna buli kizibu kyonna kakibe nga kikwatagana ku ddiini kakibe nga kikwatagana ku duniya kiwedde agenda kikumalira Allah tabaraka wata'ala ekyokusatu ekikugambibwa nti wawukiita ay hufidta okuumiddwa okuumiddwa ku bulabe bwonna obubadde bugenda okutuusibwako abalabe bo omuli shaitaan omuli n'abalabe baabalala bootamanyi buli lwoyogera ekigambo ekyo oba ogenda kuba nti otaasibwa n'okukuumibwa abalabe bonna aba buli kika kyonna era omubaka sallallahusallam agaa nti fayatanaha anhu shaitaan bw'omala okwogera ebigambo ebyo ekwabulira sheitaani n'ekuviira yabtaidu anhu sheitaani n'ekwesamba n'ekuta liannahu man kana hatha shanuh fala sabiila lisheitaani alaihi omuntu yenna abaasangiddwa ng'embeera ze bwezito bwe zitambula embeera ze bwezito bwe ziri oyo sitaani eba tayinayo tayinaawo kakisa konna kamusemberera olw'ensonga nti ababukiisizzanga fi hisinin hasin ali mu kikomera ekinywevu ennyo hirzin makin yuhma fiihi kyaba yeekweseemu kyaba abudamiziddwamu okutaasibwa omulabe sheitaani rajimu kyobalaba nti sheitaani ejja n'esisinkana ng'omuddu ono atambula yekka taliiko kintu kyonna kimugoberera taliiko kitonde kirala kyonna eneegamba nti ono ng'atambudde yekka kijja kitya okubanga omuntu ono ali mu kkubo ayenjeera yekka taliiko ku basajja baffe oba ku bantu baffe abamutambulirako lwaki taliiko sheitaani zimutambulirako lwaki atambula yekka yakulu shaitaanun akhar negamba shaitaani endala kaifa laka birajulin kad hudiya wa kufiya wa wuqiya amaanyi ogajjawa ageetantala omuntu ng'amaze okuluŋŋamizibwa kyekisooka amaze okumalirwa kyekyokubiri amaze okutaasibwa kyekyokusatu أن يقول أحد الشياطين لهذا الشيطان الذي كان يريد إغواءه الشيطان زيندا زيغامبي نبدا يغلو كومبوزابوزا نوكومجاكوملاما
كيف لك برجلك هدي وكفي ووقيا، أي كيف لك سبيل إلى إغوائه. Ngekubo yeri kutuusa wali, ogenda dijawa, omutuuse kutya. Tuina ngeri yonajo sobala kubanti omulumbagana, tuina ngeri yonajo inza kubanti omutuusa kubulave, olwe nsonga, afunye nsonga, satu ngate nkulu nyo. Echisoka afunye alihidaya, afunye okulunga mizibwa. Ekyokubiri n'afuna alikifaya okuba nti amalirwa. Ekyokusatu n'aba ng'afuna alwikaya ekyokuba nti ataasiddwa. Wahatha yadulluna ala idami hatha dhikiri almubarak. Ekyo nno nekyongera otulaga muganda nga omulungi atulaba ekigambo dhikiri eno kikulu nnyo. Dhikiri eri mubarak erimu ebibala ebinene nnyo ebirungi ennyo. Naddala ebyo bye tusobodde okubanga tufuna nga tubijja ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. N'olw'ensonga eyo nti bw'oba ofuluma awaka omubaka sallallahu alaihi wasallam yatusomesa adhikari ez'enjawulo ez'enjawulo omusiraamu z'ateekeddwa okubanga yettanira buli lw'oba ng'ova awakawo. Awaka tumala gafuluma bufulumi bw'otyo n'otambula. Bamuntu wa buvunaanyizibwa. Ne bwe kiba kisobose okubanga osooka n'osala eno eraakazo bbiri ng'ozisaalidde mu maka go ofulume. Butya Allah bw'ataakusize baraka mu lugendo olw'ogenda okutambula. Kifuule kya bulamu bwo, kifuule kya mbeera zo nti sisobola kuva waka nga sisoose kwegayirira ku Allah. Sisoose kusaba ku Allah tabaraka wa ta'ala. Ensi gye tugenda okuyingirira mu yiye ebirungi ebigirimu bibye. Bw'obanga oyagala okufuna ku birungi bye n'obugagga bwe sooka omwegayirire Allah tabaraka wa ta'ala. Weekwate ku bigambo bino ebisomesebwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam omubaka sallallahu alaihi wasallam waliwo hadithi endala ngeri mu sahih Muslim. Omubaka sallallahu alaihi wasallam inda khuruji min manzile bwe yabanga ava waka sallallahu alaihi wasallam, hadithi mu sahih mu sunan nabi Dawuda ne ibn Majah, nabi sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Umu Salama bwe yabanga ava waka Umu Salama atugamba ma kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min bayti qattun illa rafa'a tarfahu ila as-sama'. Ono Umu Salama kugamba ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyafuluma kokuva waka wange obulamu bwe bwonna qat illa rafa'a tarfahu ila as-sama'. Bwe yabanga agenda okufuluma ng'awanika amaaso ge n'atunula waggulu sallallahu alaihi wasallam, yatunulanga waggulu ناغمت اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. أنا أم سلمة مشالة والنبي محمد صلى الله عليه وسلم يا تغامبي بغامبو بينو أتغامبي أنت أم باكة يفرو باكوكا teyafuluma ku waka wange okujjako nga bwe yafuluma nga wat ng'atunula waggulu sallallahu alaihi wasallam. Bwe yatunulanga waggulu n'agamba tujja kutambula mpolampola omulungi atuwuliriza era atulaba. Ebigambo bino bisobole okubanga biwandiikibwa, oyakutta akakalamu abiwandiike kubanga bikulu. Olaba ne bakyala bannabbi sallallahu alaihi wasallam batuuka obbikwata. Bwe babanga bali basobola obbikwata butya nze naawe ku mulembe guno gwe tuwangaalirako ogujjudde mashaakiri ogujjudde agazibu la hawula wala quwata illa billah. Bwe yafulumanga waka yagambanga sallallahu alaihi wasallam hadha hadithun adhim wa du'aun mubarak
yajidur bil muslim an yuhafidha alayha. Duwa nkulu nyo. Esani de awali buli muslimu yenna okubanga aje kuumirako inda khurujihi min manzile. Singa abafu butuko kuva makage taasiyan bin nabi sallallahu alayhi wasallam bambi kitukolere nenge chikoze echo kugoberera nkole ya nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi kana yuhafidhu ala kulli khuruji. Oyo nabi yekumiranga mubulidu furu maru naru afuru bawaka ma kharaja nabi min baiti. Ngaba tukirabe mbigamba bya Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha ma kharaja nabi min baitin qat illa rafa'a tarafahu ila as-sama. Singo tunulira edduweno mumbere yokubante ojetegereza la wajatta annahu muwafiqu lil hadith as-sabiq. Ojja kulabanga teyawukana nnyo neri ekulembedde mukirubirirwa kati kiri mu kigambo nti hudita olungamiziddwa kikwataganira n'ekigambo ekigamba Allahumma inni a'udhu bika an adilla ay Allah leo goma joli ntasigwa okubula ntasa kigambo okubula oba udhal obu kubanga mbuzibwa osaba Allah kutaso okubula atera n'osaba Allah tabaraka wa ta'ala mu kiseera kyekimu okubanga takuwa bagenda kukubuza Allahumma inni a'udhu bika an adilla nkusaba Allah nkingirize okubula au udhalla obukubanga mbuzibwa osaba Allah aleme kubuza obukubula gwengo omuntu atera Allah aleme kubanga akuwa omuntu agenda okubuza. Au azilla au uzalla obukubanga Allah nserera saba Allah subhanahu wa ta'ala okubanga akutasa okuserera adilla au udhal hadhihi alhidaya ekikirimu okulungamya kwa Allah subhanahu wa ta'ala an adhlima au udhlam okubanga ndyazamanya oba okulyazamanyizibwa usaba Allah okubanga olunaku olutoba mulyazamanya nosaba Allah okubanga akutaasa omulunaku olwo abantu abandi kulyazamanyiza bonna Allah batwale wala osaba Allah oleme kuba mulyazamanyi nosaba Allah aleme kubanga akusuula ku muyaya agenda okulyazamanya n'okubba au azilla au uzal nobanga osaba Allah subhanahu wa ta'ala akulungamya oleme kuseerera oba baleme kukuseereza au ajhala au yujhala alayya fayakunu al'abdu bidhalika muta'awidhan billah. Ekyo nno nobanga omuddu ali mu mbeera ey'okusaba Allah tabaraka wa ta'ala mutaasa akutaasa eki asembeze wala nnyo ebyonna ebikujja ku hidaya ebijja ku kifaaya ebikujja ku lwiqaaya era tekiyinaamu bwa haramu bwonna omuddu okubanga ogatte edduwa ezo zombi thumma inna fi hadha adduaa maanin jalila wa dilalaati naafica hadithi eyo nedduwa eyo erimu bingi nnyo ebyokuyiga erimu amakulu mangi nnyo nga bwe tugambye nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yuwaadhibu alayhi edduwa eno yagibangako ebiseera ebisinga ennyo kullama kharaja min manzile nga buli lwafuluma waka sallallahu alaihi wasallam nga Ummu Salama bwatugambye al-Makhzumiya mukyala wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akugambye ma kharaja nabiyu min baiti
teyafulumako mubaka mmakagange wakalamuha radiyallahu anha fi awali hadith nebigambo mchalo ono byasosezza ku ntandikwa ya hadithi dilalatun zahira kaboniru n'obujulizi obw'olwatu obukulaga nti nabbi sallallahu alayhi wasallam edduweno yagibangako nnyo buli mulundi gwonna gwe yafulumanga ewaka salawatullahi wasalamu alayhi ng'ava mu makaage watu bwe yayogeranga nekikulaga nti omusiraamu kikulu nnyo okubanga naawe edduweno ogyekwatako fi kulli maratin yakhruj ku buli mulundi gwonna gw'ofubutuka okuva awaka kiba kikulu nnyo okubanga edduweno ogyekwatako taasiyan binnabiyi sallallahu alaihi wasallam olw'okuba nti ogoberera omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika alkhairi walbaraka ekyo ekintu kirimu obulungi nekibaamu omukisa nekibaamu emirembe nekibaamu obuwanguzi akugambye nti illa rafaa tarafahu ila sama omubaka sallallahu alaihi wasallam yasitulanga amaaso ge n'atunula waggulu ekyongera okulaga uluwullahi subhanahu wataala ala khalqi ekyongera okulaga nti allah tabaraka wataala ali waggulu wa bitonde bye wa anna rabba alladhi nad'uuhu wa nas'aluhu wa narjuuhu ekyongera okulaga nti allah gwetusaba allah gwetukowoola era gwetusaba era gwetusuubira mustawi ala arshi ali waggulu wa arshi ya allah tabaraka wataala bainu min khalqih ali waggulu wa bitonde bya allah subhanahu wataala nga allah watugamba watawakkalu ala alhayi alladhi la yamut wesigamire oyo allah tabaraka wataala alladhi la yamut wesigamire allah omulamu oyatafa wasabbih bihamdih otendereza amatendo ge allah subhanahu wataala wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira wakafa bihi kimalya mazi allah subhanahu wataala eri ebyonoono byabaddu bokubanga allah abimanyi nnyo amanyi nnyo ebyonoono byabaddu oyo allah subhanahu wataala alladhi khalaqa assamawati wal arda wama bainahuma oyo allah tabaraka wataala yatonda amagulu n'atonda n'ensi n'ebiri wakati waabyo fi sittati ayyam byonna nga abitonda mu nnaku mukaaga thumma stawa ala al arsh oluvannyuma allah subhanahu wataala nadda waggulu arrahman thumma stawa ala al arsh arrahman fasalu bihi khabira farafa tarfi ila sama okubanga nabbi yasitula amaaso ge waggulu fihi imaanu biuluwillah bujulizi obulaga nti allah tabaraka wataala ali waggulu so si ng'abamu we batera okukyogera ne bagamba nti allah subhanahu wataala ali buli mu kifo kyonna wonna wonna asangibwawo la allah tali buli mu kifo allah akulaga wa gyali ali waggulu okubaawo kwe waggulu allah subhanahu wataala uluwan yaliiku bijalaale tetugamba nti la huwa fi sama tetwogeranga bano abamu aboogera nti allah tali mu ggulu tali mu nsi taliwa kiba kitegeeza ki ekyo obujulizi bwennyini allah yennyini subhanahu wataala yeewaako obujulizi n'alaga wawaali agamba alhafidh almaghribi abu عمر ابن عبد البر في كتابه التمهيد وهو بصدده ذكر الادله على علو الله يلي عليه ادله وبجلز وبلغت الله سبحانه وتعالى لوقول ناغت ومن الحجه ايضا نومك بجلز وبلغت وبلغت الله على العرش فوق السماوات السبع ان الموحدين اجمعين الى بانتو بنا باولا الله سبحانه وتعالى بنا من العرب والعجم اوارب نابتالي باوارب اذا كربهم امر ببافني اجزبوكو نا وبافني مصيبة قونا متوانا قونا وغينو كلابانا بنا بسيطو داماسو قابباتو ندى وقولو
yastaghithuna bi rabbihim tabaraka wa ta'ala ngobalaba basaba okubanga bayambiwa Allah subhanahu wa ta'ala ichi kintu kimanyikiddwa nnyo tekyetaagisa nnyo na kubanga kyogerwa emirundi n'emirundi wabula tukakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala ali waggulu ichi kintu kimanyikiddwa al khas wal am nolwensonga muganda fe omulungi atulaba edduwa eno nzikiriza insha allahu ta'ala oboolyawo ku musomo gwaffe ogunaddako tujja kubanga twongera okubanga tugyetegereza era nga tukuwa amakulu agajjudde obulungi insha allahu ta'ala naye edduwa gye tusoose nayo gye nkukubiriza era gy'oba wenywerezaako insha allahu ta'ala era gy'oba otwala insha allahu ta'ala yedduwa egambye bisimillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwata illa billah kozesa ebigambo ebyo bonaabo bikozeseza ojja kufuna ebirungi biyitirivu nnyo nnyo byetusaba allah subhanahu wataala fenna abenga atumalira fenna abenga atuwa obulungi kuno ku duniya ne ku akhira allahuma arina alhaqa haqa warzukuna ittibaa وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها مولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته